Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero njagadde mbawe ku ddagala eryo naddala mu abatembeeyi abatambuza ebintu ebyo eby'enjawulo oba mu abagenda mu butale. Njagadde mbeere nga nkuwa ku ddagala lino beera ng'ogezaako okulikola ligenda kunoonyeza bakasitoma babeere nga bakugulako ebintu byebyo by'otunda. Njagala olinoonye liteeketeeke lya kunyookeza. Nkusaba ofune eddagala lye bayita Akanonya. Funa Akanonya, bw'omala okufuna Akanonya ofune Kayayaana. Funa ne Kayayaana, eddagala lyo ligatte wamu lyanike libeere nga likala. Lyanike mu nnyumba oba mu kisiikirize. Bw'omala oddyanika bulungi likolemu ensaano eyo. Bw'omala okukola ensaano eyo funa amanda gateeke ekkabaati oba ku lujjo. Buli ku makya ng'ogenda okukola oba ng'ogenda okunoonya bakasitoma, nkusaba obeere ng'onyookeza eddagala eryo. Yoola ensaano y'eddagala eryo ng'ogiyiwa ku manda ago ebeere ng'enyooka. Buli we linyooka beera ng'oyogera kye bayita okulaamiriza. Osobola okugamba bw'oti nti ono Kanoonya njagala ankulembere mu makubo gange gye ŋŋenda okuyita nga nnoonya bakasitoma, era annoonyeze bakasitoma bajje nga bayaayaana bagule ebintu byange bye ntunda. Bw'otyo beera ng'oyogera bw'otyo, beera ng'olaamiriza bw'otyo. Eddagala lino linyookeze naddala wano ng'ogenda ku mulimo, ng'ogenda okunoonya bakasitoma, ng'ogenda okutambula egyo ogenda okutambuliza ebintu byo by'otunda. Beera ng'okozesa eddagala eryo okusinga tunulidde nnyo mu abatembeeyi kwegamba ng'ebintu byo ggwe obitambuza butambuzi, oba obiteeka kagaali oba ku ppiki oba mu mmotoka n'obitambuza ng'obitunda. Beera ng'onyookeza eddagala eryo, linyookeze ng'ogenda okunoonya bakasitoma bagule ebintu byebyo. Beera ng'olikozesa bakasitoma ogenda bafunira ddala. Kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 07778734 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.